Tofude mubyaddala wobajjo oli watukoze bubi naye fe timu lumbu ye timu kusanyuka timu kubika bantu benyalemu abali mu government tetugenda kuzikiza fe tetufira mu filimu ya fe tuchia taipinga rest in peace mpaka nga we wadde obutwa mubyaddala tugenda basekerera tusekerera abana bamwe tusekerera nazara bamwe tusekerera mikwano jamwe kubanga amazimensi yabako wadda twabako watemutufira ko tukoyo swaza Uganda simwe bakulembeze betulinova nabo nedde chimala chimala tulino kubabika tulino kuseka ngateri atu stopinze tulino kusanyuka tulino kuzina tulino kujaguza bantu mwe chemukoze nsi yafu newe bulibadi tukoyo kuswaza Uganda banange Uganda twakafuna abakulembeze babiri obote na amini. Bebo boka tukoyo kutuswaza Museveni yabadde Kenyanga bintu byonna byayogera alinga abogo obubozi kisajja mwe banange temutukutukirako tubakoye mu byaddala twabakowa twabakowe kitukoze ebyo byonna bukowu mazima nabadde wali erine ne munansi wa Kazakhstan. Can you imagine Kazakhstan? Munansi wa Kazakhstan yabadde amanyoba ndi mu Jamaica ngalaba nze na mwana bibulingi bulingi biki naba you from Jamaica ne mugane da Uganda bagendo sachinga Uganda oba waliyo mulala alinga nze nga teri abakulembeze bamala amanyi Uganda ekulukuta mazzi balaba bitaba buli kimu nga tebayina nansekerera Kazakhstan yensi kuzimu ezinyomwe bwa munsi yonna nambuza where are you from ne mugamba Uganda agendo jisachinga alaba yo bikolwa bya amini mugamba ate Museveni yali yo basachinga Museveni nyambala entunula chone kisaja te kichategerekeka Uganda terina kirungi laba wambuza what is capital state of Uganda necho kumuddamu ne chimbula ngendo mugamba Kampala bajisachinga eringe yalumbi bwa mataba ekuru kutamyala balaba suweji agenda mu maduka yakola biki Tempuliranga nswadde abawala ababringi bringi nabuza you buy it here or you came with it nacho ne chine ne mugamba munera bawe mulimba limba munange kale nazigula wanajja kumbuza wazigula kumbenze najja nazo okitegede ebintu byo nabanaye nga biswaza buswaza ne chiva kuba kulembeze batalumirirwa gwanga abajja okubba obubbi kale mbagamba na dalafa abatambuddeko Uganda tweyonge dojicha wana abakulembeze bayo. Ero omuntu ali wanongo oliwe nyalemu ate gwe kuwalana nyonyonyo. Mbumu supportinga Museveni mukakase biri mu nsi z'abana abasajja temubiraba. Temubiraba mazima ddala. Temulaba. Nalengedde waneno simanyi katwe kansegono omugayi bali mugundi bakunganyi zambu muwozi gundi project bonna bambadde bisati bya white bali nga bagudde mu buwunga abaana abato muli ku nsi yamwe mugitunda munakoma ddi okuzungira eno nga Uganda erina buli kimwe balancing obudde balancing omusana buli kyosulako kimera bane ekibala kye balina ntende mazima ddala nodda omukusupportinga gavumenti ya Museveni nodda omukuwala na Sam kale tulibakowe ekigenze wala bantu mwete tulibasonyiwa n'abaana bamwe kuchemutukoze jije nayo tano.